ekulungudde ng'omuvubuka amanyiddwa ennyo nga pressure ng'amannya g'amatuufu ye Ibrahim Musana akozesa omutimbagano naddala TikTok okuvvoola Kabaka, Katikkiro n'Obwakabaka okutwaliza awamu ng'agenda maaso n'okuyisa olugayo mu Namulondo. Abantu ab'enjawulo babadde bavuddeyo okuloopa akawunti eno eri abaddukanya Facebook ne TikTok olw'obubaka obuwemula pressure bw'abadde ateeka ku mutimbagano. Mu bufu obwo, Obwakabaka n'abakulu abakwatibwako ensonga beekubira enduulu mu b'obuyinza okukoma ku muvubuka ono abadde abeera ekawuga emukono n'ebitundu ebirala era ng'ennaku z'omwezi 17 February ow'omwaka guno ono ab'obuyinza nga bakolaganira wamu ne Buganda bamumaze amampaati ageegoloza omukadde gy'oli nti anaawanvuwa. Minisita w'amawulire okukunga abantu era omwogezi w'Obwakabaka Oweekitiibwa Israel Kazibwe Kitooke ategeezezza nti Obuganda bobadde n'omukono gw'amaanyi okulaba ng'omuvubuka ono akwatibwa era waakuvunaanibwa. Nga 13 Mukutulansanja 2024 Obwakabaka bwa Buganda bwagugulawo omusango ku CID ku kitebe ekikulu ekya CID ekibuli ku nkozesa embi ey'ebigambo ebiyitiŋŋana ku mitimbagano nga omukulu oyo Avvoola Ssaabasajja Kabaka, Katikkiro wamu n'Obuganda bonna era ab'ebyokwerinda ab'enjawulo baasitukiramu ne bakola kannabwala okulaba ng'omuvubuka ono akwatibwa. Twala omukisa guno okubategeeza abantu ba Ssaabasajja Kabaka n'Obuganda bonna nti okukwatibwa kw'omuvubuka ono Musana Ibrahim gaali maanyi ga Bwakabaka bwa Buganda n'okufaayo kw'ebyokwerinda ab'enjawulo abaafuba okulaba ng'akwatibwa wadde yali atambula ekifo ava mu kinadda mu kiri. Oweekitiibwa Kazibwe akubiriza abantu bonna okubeera abeegendereza ku bintu bye boogera era neyeebaza abantu ba Buganda bonna olw'okufaayo kwe balaze mu kiseera kino. Obwakabaka bwa Buganda buvuddeyo n'amaanyi bugenda kukola ku buli muntu yenna yenna azaafulumya ebintu ebitali birungi eri Obwakabaka. Abona bepampalika okuwabira Obwakabaka ne Kabaka emisango bonna bagenda kukwatibwako. Ofiisi ya Ssaabawolereza wa Buganda ne ttiimu ya Buganda Law Chambers etandise ku mulimu guno. Ebiseera biweddewo ebyo by'okubeera nga tubattira ku liiso era na bano bonna abalala ababadde babikola. Manya Omuganda agamba nti omukisa gw'embwa teguyisa mbuzi mu malagala. Nzo kuba badde okikola nga tomanyi naye kati olina okwegendereza. Poliisi okuyita mwogezi waayo Fred Enanga ekakasizza nti yerina omuvubuka ono era mukadde kano akuumirwa ku kitebe ky'abambega ekibuli ng'essaawa yonna wakusimbibwa mu kaguli awere ennembe n'emisango egy'okuvvoola okutyoboola n'okujolonga Obuganda n'emisango emirala egyekuusa kukozesa obubi omutimbagano. Yakwatibwa oluvannyuma lw'okukifuula omugano okuvvoola n'okutyoboola Kabaka wa Buganda oba ekitiibwa kya Kabaka wa Buganda. Ono abadde agenda n'akwata obutambi mwabadde ateeka ekifaananyi kya Kabaka wa Buganda, Katikkiro n'Obwakabaka. So ono yaguddwako emisango egiwerako oluvannyuma lw'abakessi okuva mu Crime Intelligence okumukwasa abambega okuva mu kitongole ekikulu ekya CID ekibuli ng'ono bamuguddeko emisango egyekuusa mu kukozesa obubi ebyuma bikalimagezi olulimi olutasaana mu byuma bikalimagezi ebikolwa ebyokusiga obukyayi okuvvoola n'okutyoboola ekitiibwa awamu n'okukumaakuma mu bantu omuliro. Enangeera agamba nti poliisi erina obutambi 50 obuli mu kuvvuunulwa obugenda okukozesebwa mu kkooti kubanga ebigambo bino eby'obuswavu bireese ennyiike mu mitima gy'abantu n'awera okufaafaagana na buli muntu yenna eyasomye okulengeza abakulu naddala okuyita ku mutimbagano. Obuwerera ddala 50 bwamaze okukuŋŋaanyizibwa era nga tulina okugenda ne tufuna ebigambo byazze nga akozesa mu butambi obwo okubuzza mu bujulizi obwetaagisa mu kkooti kye bayita transcribing. Tukimanyi bulungi nnyo nti ekitiibwa ky'Obwakabaka bwa Buganda bwesigamye nnyo mu kuwa Kabaka wa Buganda ekitiibwa
eranga ekitiibwa kino kiina okukuumibwa. Kati ekirindiriddwa lyeteeka erikanga vulabo ababeera bakosezza obubi omutimbagano okulaba engeri gye ligenda okulamulamu omuvubuka ono afuuke ekyokulabirako eri abalala olwo bategeere nti Kabaka nnyanja temanyirwa. Stella Nandawula Sendagire, BBS Terefayina, Gambuuze.